akulira ebyemizannyo nga buli omu yayingiramu ng'alina ekigendererwa kye. Muyinza okubanga gwe mwalonda, temwalonda kubanga abitegeera ebyemizannyo, mwamulonda kubanga yabagulirira. Ate ekikusesa tewali abuuza nti abantu bano tebalina constitution ezibafuga. Constitution ezibafuga custodian wazo ye National Council of Sports ziteekamu obuwaayiro nti singa gundi yeeyisa bubi mugukole kino. Naye wali owulidde agamba nti constitution yaffe tugamba bwetyo ono tugenda kumuggyawo.